omukutu goliko omukutu goliko kwa Onoe Media Uganda ate unaku nolwaleero unaku lwa Monday mwenaba tulaba naba tuwagala ba subscribing namwe tubagala nyo tubagalira ddala mutesokola yali mabega w'omuzinda logo okulaba nga kutuusaako kyonna kyabafunye waneno mu ggwanga lyattu Uganda abawangalira e Nigeria abawangalira e Boston abawangalira Kuwait abawangalira e Malawi abawangalira e Burkina Faso abawangalira e Kenya Tanzania Burundi Rwanda Mizute mwena tukola ki mwena tubagala ne tubagalira ddala onako olwejjo Obuganda lwagenze olunaku okuziba weruti ng'Obuganda buguddemu enkikwe olw'okuba nti lwaviiriddwako omutaka Roma Dennis Bosa yatuvudde ku maaso omusajja wa Kabaka oyo oba omutaka wa Kabaka oyo naye tetulina katugezeeko kuba ku bipya ebizuuse mu kufa kwe jikira omusajja ono Daniel Bosa ye nanyini trans bajita trans Trans and Bosa ye yabi amasanyalaze Trans and Bosa era mwena abatagimanyi mujinonyekawo mutegere nti oyo abadde musajja nwaggwanu nanyini Trans and Bosa director omukulu olukwe olw'okutta omutaka Roma abatemu bamulondodde okuva e Mukono ne bamutira e Rungujja ensisi ebutikidde Obuganda naddala b'ekika ky'endiga n'abasuubuzi abazigu bwe baalondodde omutaka Roma yinginiya Daniel Bosa okuva e Mukono mu Kyaggwe ne bamusindira amasasi ku mutwe agaamutiddewo bwe yabadde yakatuuka ku kikomera ky'amakaage agasangibwa mu Makamba zone e Rungujja yingini ya Bosa era nga yabadde nanyini kampuni eya Transa Electrical Services and Contractors yabadde mu motoka y'ekika kya Land Cruiser namba UAH 6 nga alina mukyala Gladys Bosa kosa n'omwana omuto kyokka bo omukama yabasaasidde abazigu ne batabatuusaako wadde obulabe engeri abatemu gye baalondodde Bosa yeeno kati wano wenjagala buli omu awulire wano wenjagala buli omu asesira engeri gye baalondoddemu Bosa paka okumutta wali eri e Rungujja abaalondodde omutaka Bosa babadde batambulira ku pikipiki era nga kiteeberezebwa nti baavudde naye e Mukono gye yabadde ava ku mukolo gw'okulambula n'okukyalira ku wesiga Sekoba Steven Serunguma omukolo bwe gwawedde Bosa n'alinnya emmotoka ye n'adda ewaka ng'abazigu bwe bamutayiriza ng'atuuse ku gate ne bamukuba amasasi agaamutiddewo Adam Atukwasa ng'ayita omutaka Bosa kojjaawe yagambye nti abasse omutaka babadde ku boda boda era emmotoka bwe yayimiridde babagulirewo omuvubuka omu eyabadde ng'omusaabaze n'abuukako n'akuba omutaka amasasi n'addamu n'abuukira boda ne bejjawo wabula ababodaboda babadde okumpi bwe baawulidde amasasi baasazeewo okugoba abazigu bano paka bwe babakwatidde mu zooni ya Bulange okuliraana amaka g'omugenzi Professor Apollo Nsibambi kakati biki mmengo byeyogedde olw'okufa kw'omukulu oyo omutaka amutaka Daniel Bosa Roma Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yabikidde Obuganda okuttibwa kw'omutaka Bosa n'ategeeza nti mmengo ekyekenneenya ebyokuttibwa kwe n'oluvannyuma bajja kutegeeza Obuganda ebisingawo agambye atya mu Kots mfunye amawulire ag'okuttibwa kw'omutaka Roma Daniel Bosa omukulu w'ekika ky'endiga akubiddwa amasasi ng'atuuka ewuwe e Rungujja akawungeezi ka leero tetunnamanya bali mabega w'ettemu lino ebirala tujja kubibategeeza Obuganda nga tubitegedde kitalo nnyonnyini ddala omwoyo gw'omugenzi Mukama agwanirize in quotes Katikkiro bwe yategeezeza mubaka bwe yatadde ku mukutu ogwa X ogwali guyitibwa Twitter.
omutemu omu yatiddwa for the first time tichibanga nawo naye omutemu omu yatiddwa tulabanko gundi eno nti obaba jiba kuba amasasi bibisa bisinga abatumba nabadde babula polisi negamba kunonyereza kunonyereza naye kuluno twebazanya abantu beirungujja olwokuba nti no mwasitukidde wamu nga muwulidde omulango ogwo ogwokukuba omutaka bosa amasasi nama nemusitukiramu nemugezaako okugoba abaziguba neno ababiri omu nemumutta mwebale nnyo mwebalire ddala era nze mbawagira mwebale nnyo mwebalire ddala atisamu n'ekitala naye akolaki naye alifa kitala so n'omulala poliisi nekolaki poliisi yamututa ebiwala ttaka nengera kyetumanyi essaawa yonna ajja kufa naye twali twagala awone atubuulire abaani ababadde emabega gw'okutta baani abaluse olukwe luno olukambwe olwatutte omutaka lw'omwa ezira kumwa Sara Nantongo kansala w'omuluka gwa Lungujja ku division y'e Rubaga yagambye nti olwa bodaboda nyingi ezabadde zigoba abatemu pikipiki kwe babadde yatuuse n'ebakuba wansi nga kigambibwa nti emmundu gye yabadde nayo ye yagenze mu mpagi za pikipiki aba bodaboda olwakutte ku batemu bano baatandikiddewo okubakuba okukakkana ng'omu bamusse ate omulala poliisi ne mutwala ng'ali bubi omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala Luke Owesigire yategeeza mu kiwandiiko kye yafulumizza akawungeezi nti emmundu eyasebosa wamu ne pikipiki namba yo EX754E ebyazuuliddwa bigenda kuyamba poliisi mu kuzuula abali emabega w'ettemu lino omutemu omu abadde ava mu kitundu ekyo omutemu omu adde ava mu kitundu ekyo nga kigambibwa nti n'omuntu w'e Lungujja mwennyini enzaalwa y'e Lungujja amyuka omubaka wa pulezidenti e Lubaga Anderson Bulola yagambye nti omutemu omu baakizudde ng'azaalibwa mu Lungujja era bwe babadde bamukuba yagezezzaako okudduka ng'adda ewaabwe naye abatuuze ababadde abakambwe ne batamuganya kutuuka waabwe kwetaasa Bulola era yagambye nti pikipiki gye babadde bavuga yabaddeko ennamba enjingirire ng'ate bagikuutizakuutiza okusobola obutabakwata wamu n'okubuza obujulizi ebyettaka ly'ekika bosa abadde alina okusika omuguwa mu kika nga waliwo abagamba nti entebe ya Lwomwa yagituulamu mu bukyamu era bwe baamuwawabira omusango mu kkooti ya Kisekwa baaguwangula kyokka bosa n'ajulira ewa Kabaka nga babadde balinda nsala ya Kabaka naye ate munnange abantu ne bamugamba nti aa katugezeeko okujjawo munaye tomanya oba entebe oba byabadde bya Transa and Electricals nabyo biri awo so egatuyegabadde naye bambi Obuganda tufiiriddwa nnyo olw'okuviibwako omuntu oyo omulungi omunene ate agezaako okugabira bannayuganda emirimu ng'ayita mu kampuni ye eya Transa and Bosa Electricals so mubeere bulungi ate mwiraba.